Abatuuze ku kyalo Nsumba e Nenakagongo mu ggombolola e Matete Mawogola mu disitulikiti ye Ssembabule basuze ku tebuukye bwe baalumbiddwa abateeberezebwa okuba abatemu ab'ebijjambiya nga bano nno batugomezza ekyalo mu kiro kyonna ekikeseza olwaleero. Abatuuze abawerako Battamye Ttemye embale era bangi baddusiddwa mu malwaliro nga biwala ttaka. Abatuuze basobeddwa ekyokkola nga bagamba nti poliisi bagirindidde okuva omutawana we gwagudde naye tennalabikako ne gye buli eno. Abatuuze banyonyodde ebibaddewo. Amannya gange nze Nalubega Gawudi. Abebijjambiya baalungye wano mu kitundu kyaffe ne batema abantu babiri, omu ali bubi nnyo bamugobye wano e Kabundi ne bamutwala e Masaka ng'embeera mbi, omulala ye yazze engulu bamulese wano e Kabundi. Batutte ebintu by'omunju byonna, TV, amasimu gaabwe asatu nga galiko ne ssente nago ne bagatwala. Byabaddewo ssaawa 7 ez'ekiro n'eddakiika nga 15. Saba batuwa obukuumi mu kitundu kyaffe, poliisi ejje tuyambe tukuume. Tuli ku bunkenke, tusaba poliisi ejje tuyambe. Kiseera kye kimu ne ssentebe wa LC ow'ekyalo ekyo Byakatunda David agambye nti ekyalo okutwaliramu kiri ku bunkenke. Ize baalumbi bali mwero si yange yeesumba naye nga omu yayisidde oluba mututta ekitovu, omulala ali Kabundi ewamagala waliwo eddwaliro ewamagala ekiro saawa zebadde nga mu 7:00 ne balumba amaka agamu ne batema abaana abo abadde basulamu ba ne batwala obunju bwebabadde mbabadde nga ababbi ne bagenda sitwabati nze nakubidde essimu ku poliisi Ssembabule nze bakubiddeko ku ssimu naye tebannakutuuka. Omubaka akiikira Mawogola South mu Parliament Goretti Namugga asabye poliisi ekube mangu olukiiko eyongere okusomesa abatuuze engeri y'okwerindamu abatemu bano. Naye ffe ng'abakulembeze kye tusazeewo olw'entiisa abantu gye balimu n'okutuuka okubeera ku mayumba mujjukire ne waffe Ebijjambiya nayo byali bituuse s'abantu baali babiwuliddeko mu Greater Masaka balowooza nti Ebijjambiya bye bikomyewo. So mu bunnambiro poliisi egenda kujja tukole olukiiko lwa security twongere okutegeeza abantu beekuumye batya okulabanga abantu bano nga bazo bayingirira omulundi omulala ng'ekyalo kisobola okwekubira gwanga mujje nga bwemumanyi nti mu Buganda tosobola okuba omulanga naye kibi nnyo, kibi nnyini ddala kubanga n'omwana atutte ekyalo agenze kuba tutte ekyo tetumanyi nti oba anaalama naye nga kirabika ndoozi obwavu obungi obuyitiridde mu ggwanga abantu ssente batandise zinoonya mu nsawo z'abannaabwe. Mukyala baamututeko akasimu ssengaabwe buli kabunekiresi baatutya ebitwalika n'ebitatwalika. Senkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala akuutidde abayizi bannankobazambogo okuyaayaaniranga ebifo by'obukulembeze mu kaweefube okuzza Buganda ku ntikko. Kagwandagala abadde ku ssettendekero w'ekyambogo mu nsinkano y'abaaliko bannankobazambogo ekyambogo okuzzaamu amaanyi bannaabo abali mu kiseera kino okubazzaamu amaanyi n'abalabula nti tebasaanye kwesuluba bba byabufuzi. Tuli mu kulwana okulaba bwe tujja Buganda ogizza mu kifo kyayo kiki ekituufu. Kagulowooza nti waliyo abantu abalala abagenda okukola omulimu ogwo okuggyako mmwe ffe. Kati ebyobufuzi byabuutikira n'ebiseera ebyo nga Nkobazambogo y'amaanyi nnyo okusinga ebibiina parties ez'eggwanga era mu biseera ebyokulonda twabanga n'amaanyi mangi nnyo mu kusalawo ku bifo byonna eby'enjawulo ebiriwo naye kaakati ebyobufuzi. Ssentebe baliko bannankobazambogo ekyambogo Kijjambu William ye akubiriza abakulembeza abaliwo okufuba okulaba nti batambulira ku miramwa kwe basinzira okutandikawo ekibiina kino. Emiramwa egiri gyetwalaba ekyali ekigendererwa kyaffe okutandikawo ekibiina ekitugatta ng'abaliko bannankobazambogo ekisooka okulaba nti kitwekumaakuma ng'abaaliko mu Nkobazambogo ne tubeera n'olujegero olwo nti tuyambagana mu nnaku ne mu ssanyu. Ekyokubiri tuteekateekawo enkola tusobola okutereka ssente zaffe kubanga wano ebintu ebisinga kusaanyaawo ebibiina nga bino kubanga temulina kibagatta. So twakiraba nti nno bwe tuba nga tulina ekintu ekitugatta nga tutereka akasente wadde si ke kakulu naye kituyamba okulaba nti buli muntu afaayo. Ssentebe wa Nkobazambogo aliko ekyambogo Kadu Godfrey Lwanyaga yeenyumiriza nnyo mu nsinkano eno yagambye nti bayambye nnyo okufuna obuvumu bye bakola nti kuba bafuna okubawubulwa no nti bafuna okuwabulwa
nti kubanga bafuna okuwabulwa n'amagezi agabayamba okugenda mu maaso okuva eri bakulu baabwe. Abatuuse mu luka gw'ekiti mu ggombola y'ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu baagala bakutulwe ku ggombola eno bagattibwe ku kibuga luka ya kifuulibwe munisipaaliti kubanga tebakyatuusibwako bulungi buweereza. Omusasi wa Fensuga mu safari ya birina. Mu kiseera kino abakulu mu tawuni kanso y'e Rukaya bali mu kupeerereza eggombolola y'ebukulula ekkirize ebyalo ebimu mu kitundu kino eky'ebukulula bigattibwe ku Rukaya, ekibuga kino kigaziwe. Essira abakulu balitadde ku muluka gw'e Mukoko, kyokka abatuuze mu muluka gw'ekiti mu ggombolola y'emwene y'ebukulula bagamba nti essaawa etuuse ekitundu kyabwe kino eky'ekiti kigattibwe ku Rukaya efuuke munisipalite. Kayizi Umaru ono nga ye ssentebe w'ekyalo eky'ekiti agamba nti Rukaya bw'efuuka munisipalite nga kiti nayo egattiddwa ku Rukaya, ekitundu kyabwe kino eky'ekiti kijja kuganyulwa mu nteekateeka eno naddala mu kiseera kino ng'abatuuze babonaabona olw'enguudo embi ssaako ebbula ly'amazzi amayonjo n'ebirala. Tuwulira ng'abalukaya tawuni kansu basaba alukaya okufuuka munisipalite naye nga bw'esanga nga naffe nga kiti eno tukoonye ku mpigi erisayidi na tukoonye ku lwabenge sayidi na tukoonye ku kyamuliibwa kati tuba tulina otujja okuyita ate mu munisipaali nga tugenda okulona saavisi ate ku ggombolola yaffe ebukulula kati nga kiti bwe tubanga tugenze ku luka ya munisipaali awo kiba kitegeeza nti saavisi eba eyongedde okutufundira okubeera okumpi ate n'enguudo zaffe ziba zigenda kubeera nga zitambula bulungi. Ssentebe w'eggombolola y'ebukulula Bazadde Kaweesa mu kwogerako ne leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu ategeezezza nti ensonga eno ey'okugatta ebitundu ebimu ku bukulula bigattibwe ku kibuga eky'e Rukaya kifuuke munisipalite akiwagira. Bazadde Kaweesa ategeezezza nti eggombolola y'ebukulula nnene nnyo kyokka ng'abatuuze tebatuusibwako bulungi buweereza. So nze bwe tunabanga tutudde ne tulaba nti tusobola okulaba bwe tukikola mu bulamu tulunye tulaba nti ebitundu bye tubigattako tulina abantu baffe ababaddemu baba twagala nnyo ddala abantu baffe ab'ekitundu babe ng'ate basobola okufuna mu munisipaliti. Nze si kibu nakyo naye tunsaba busabi tujja kutuula tulabe kiriwa kye baagala tugatteko na kiriwa kye baagala. Nze sina buzibu kwa munisipaliti nkimanyi bwe tunaba tugifunye ebitundu byaffe bijja kweyongera. Webale nyo omsaso wa fe Mzafaru Nsubuga. Banafe agisa wazino kangamalize mbufunze. Ombaka wa parliament omukyalo we Mubende Hope Grand ya Nakazibwe. Alabudde bana Mubende abazze baguba kutaka obutakkiriza kumala gasendebwa awatali kusooka kufuna bukakafu okuva eri ombaka wa gavumenti ya Mubende nga president bwe yalagira. Ekitongole ekirwanyisa akawuka ka mukenenya ekya Taso kiraze okutya olw'omuwendo gw'abantu abasukka mu kanaana abakakeberebwa ne bazuulibwamu akawuka ka mukenenya mu bitundu by'obwakyabazinga bwa Busoga mu myezi ebiri gyokka egiyise. Abatuuze ku kyalo Nsumba Eden Nakagongo Mateete mu disitulikiti y'e Ssembabule basuze kutebuuke bwe baalumbiddwa Abebijjambiya ne babatemaatema n'okubanyaako ebintu byabwe era abantu babiri babalituusizaako ebisago eby'amaanyi. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.